Kadama TV, tutwala okulanga Kadama ono, bamuyita Bulya Agnes, yagenda e Saudi Arabia mu ggwanga lya Saudi mu 2016. Yagenda naye okuva olwo, famire ye tewali muntu yenna amuliza tamanyi bimukwatako. Ekifaananyi ekyo mulaba, yoyo omukyala gwe bayita Bulya Agnes. Nga tubadde tusaba omuntu yenna amanyi ku Bulya Agnes. Engeri gye yajjamu oba mwajja wamu naye oba obadde omanyi gy'akola abaana bali e Saudi oba obadde omanyi ennyumba oba mwali mwesangaganyeeko mu gye mukanyuga kasasiro oba omanyi mukwano gwe yenna tubadde tusaba obeere nga otukontaktinga obolekeko komenti yo famire ye emunoonya okuva 2016. Kitutte emyaka 4 tebawuliriza ekikwata ku Agnes. Katuteekeko amaloboozi ga muganda we ng'ayogera naye nga byebyo bifaananyi omuntu yenna amanyi ku mwalo ono gy'ali atuyambe abeere nga atutegeezaako famire ye yeeraliikiridde. Kadama TV mwasuze mutya? Kati mbadde nina ensonga yange ya muganda wange yagenda 2016 paka na kati tetuwulira nga kikwatayo. Yagenda Saudi Arabia. Naye okuva we yagenda tetuwulira nga kikwatayo kyonna. Kati simanyi oba nsobola okutegeera ki kyonna ekiri eyo. Nanoonyeza ennamba eno mpaka we nagifunye. Naye nsaba ku buyambi. Munnange Kadama TV mbalamusizza. Munnange kampuni yo sigijjukira. Oba yali Security Link, oba yali Middle East, kwanza bili sijjukira naye nga yagenda, lwaki olunaku lumu lwali lunaku lwakusatu, n'agenda mu 2016 mu twali tugenda na mu Christmas season, n'agenda, lwaki alumu n'agamba bamukubidde kati ku makya we yakeera nnyo zaali 10:15 n'agenda n'atukubira essimu ng'atuse entebe ku airport n'atugamba agenda kusimbula ne tumugamba lwaki tokomyewo teyakkiriza n'atambula n'agenda kati simanyi okuva 2016 tetuddangamu kuwuliza mwana tetumanyi kuba yagendera wali ebiseera mu biseera biri bwe baagambiranga embwa embwa ezaakozesezanga abaana awo nga tumugamba togenda embwa zikozesa abaana ebiseera ebyo mwe yagendera kati amannya ge ye Bulya Agnes Bulya Agnes nza munoonya bampita Vivian mwana yagenda omwana atubuzeeko ebbanga ddene nafubye nnyo okunoonya n'ennamba buli omu nga ngenda munyumizaako nga buli omu munyumizaako sitoore yange ati olwagiza waddewo omukyala yabadde yaakakomawo okuva e Saudi nampeye n'ennamba ya Kadama TV naŋŋamba kubakweyo ennamba kozesa y'ennamba ku WhatsApp kwekubafunako eno ennamba ne bambi mutuyambe omwana abuze ebbanga ddene okuva 2016 ng'ebbanga liba ddene saba ku buyambi neetaaga kunnyamba.